Okuva esuula 3:8 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. N'akola ekyoto eky'okwoterezangako ekyo ekiweebwayo eky'omuti gwa sita. Obuwanvu bwakyo bwali emikono etaano, n'obugazi bwakyo emikono etaano, okwenkanankana enjuyi zonna, n'obugulumivu bwakyo emikono esatu. N'akola amayembe gaakyo ku nsonda zaakyo ennya, amayembe gaakyo gaali ga mulimu gumu nakyo. N'akibikkako ekikomo. N'akola ebintu byonna eby'ekyoto, entamu n'ebijiiko, n'ebibya, n'ebyokukwasa ennyama, n'emmumbiro, ebintu byakyo byonna yabikola n'ekikomo. N'akikolera ekyoto ekitindiro eky'ekikomo ekirukiddwa wansi w'omuzizi gwe ogukyetooloola wansi, n'akituusa wakati mu bugulumivu bw'ekyoto. N'afumbira empeta nnya ensonda ennya ez'ekitindiro eky'ekikomo okuba ebifo eby'emisituliro. N'akola emisituliro egy'omuti gwa sita, n'agibikkako ekikomo. N'ayingiza emisituliro mu mpeta ez'oku mbiriizi ez'ekyoto okukisitulirangako, yakikola n'embaawo nga kirina ebbanga munda. N'akola eky'okunaabirangamu eky'ekikomo, n'entobo yaakyo ya kikomo, n'endabirwamu ez'abakazi abaweereza abaaweerezanga mu mulyango ogw'eweema ey'okusisinkanirangamu. N'akola oluggya, ebyatimbibwa eby'oluggya oluuyi olw'obukiikaddyo byali by'abafuta ennungi erangiddwa emikono 10. Empagi zaabyo zaali 2, n'ebinnya byazo 2, eby'ebikomo, ebikwasa eby'empagi n'emiziziko gyazo byali bya ffeeza. N'eby'oluuyi olw'obukiikakkono emikono 10, empagi zaabyo 2, n'ebinnya byazo 2, eby'ekikomo, ebikwasa eby'empagi n'emiziziko gyakyo bya ffeeza. N'ebyatimbibwa eby'oluuyi olw'ebugwanjuba bya mikono 5, empagi zaabyo 10, n'ebinnya byazo 10, ebikwasa eby'empagi n'emiziziko gyazo bya ffeeza. N'eby'oluuyi olw'ebuvanjuba ku buvanjuba emikono 5. Ebyatimbibwa eby'okuluuyi olumu oluliko omulyango byali bya mikono 15, empagi zaabyo 3, n'ebinnya byazo 3, n'oluuyi olulala bwe rutyo. Eruuyi n'eruuyi ku mulyango gw'oluggya waaliwo ebyatimbibwa eby'emikono 15, empagi zaabyo 3, n'ebinnya byazo 3. Ebyatimbibwa byonna eby'oluggya, eby'enjuyi zonna byali by'abafuta ennungi erangiddwa. N'ebinnya eby'empagi byali bya bikomo, ebikwasa eby'empagi n'emiziziko gyagyo bya ffeeza. N'emitwe gyazo gyabikkibwako ffeeza. N'empagi zonna ez'oluggya zaateekebwako emiziziko gya ffeeza. N'akatimba ak'oluggya olw'oluggya kaali ka mulimu gwa mudaliza, kakaniki, n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu, ne bafuta ennungi erangiddwa, n'obuwanvu bwako bwali emikono 2, n'obugulumivu mu bugazi bwako bwali emikono 5, okwenkanankana n'ebyatimbibwa eby'oluggya. N'empagi zaabyo zaali 4, n'ebinnya byazo 4 eby'ebikomo, ebikwaso byazo bya ffeeza, n'ebyokubikka ku mitwe gyazo n'emiziziko gyazo bya ffeeza. N'enninga zonna ez'eweema ez'oluggya okwetooloola byali bya bikomo. Guno gwe muwendo ogw'ebintu eby'eweema, y'eweema ey'obujulirwa nga bwe byabalibwa nga Musa bwe yalagira olw'okuweereza okw'Abaleevi mu mukono gwa Isamaali omwana wa Alooni kabona, ne Bezaleeri omwana wa Uli omwana wa Kuuli ow'ekika kya Yuda ye yakola byonna Mukama bye yalagira Musa. Era wamu naye waaliko Okoliyaabu omwana wa Kisamaki ow'ekika kya Ddaani, omusazi w'amayinja era omukozi ow'amagezi era omudaliza wa kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta ennungi. Zaabu yonna gye baakoze omulimu gwonna ogw'awatukuvu, ye zaabu ey'ekiweebwayo, yali talanta 2.9 ne sekeri 7.3 nga sekeri ey'awatukuvu bw'eri. Ne ffeeza ezaabo abaabalibwa ab'ekibiina yali talanta 10 ne sekeri 17.75 nga sekeri ey'awatukuvu bw'eri. Buli muntu beke emu kye kitundu ekya sekeri nga sekeri ey'awatukuvu bw'eri. Abo abeetaba mu kubalibwa be bo abaali bawezezza emyaka egy'obukulu 2 n'okusingawo. Baali 603,555 ne talanta 10 eza ffeeza zaali za kufumba ebinnya eby'awatukuvu n'ebinnya eby'ejjigi, ebinnya 10 ebyava mu talanta 10 buli kinnya talanta.
ne sekeri 1775, n'azikoza ebikwasa eby'empagi n'abika ku mitwe gyazo n'azikolako emiziziko. N'ebikomo eby'ekiweebwayo byali etalanta 7 ne sekeri 2004, nabyo n'abikoza ebinnya eby'olujjo olw'eweema ey'okusisinkanirangamu, n'ekyoto eky'ekikomo, n'ekitindiro kyakyo eky'ekikomo, n'ebintu byonna eby'ekyoto, n'ebinnya eby'olujjo okwetooloola n'ebinnya eby'olujji olw'olujja, n'enninga zonna ez'eweema, n'enninga zonna ez'olujjo okwetooloola.